kuti vatekeko upate kubutano tikekengawo hufa umupate tutekawo hufa then ebintu ebinene tutekewe pate yabadde nti noona lebo yagamba ko muvuka we busoga ina byayogera byansanyusa yani atamanyira na kumanywa naona namuwa abantu yabadde avuma miki waini nga asinze yamuze mu kigambo wadde kimu kama namuwa abantu so abavuka wano baddemu empisa balekerawo okwesa olulimi oluvoola katonda alaba neetaaga nvumulemu sikuwumula kuyimba nkyayimbira ddala ddala naye kati nga konsati lonki zino sokenzigakka nemugga neetaaga gendako mwolidde ndowooza